Olaba wano abali e Uganda temutegeera nnyo nga abantu bali eyo ku bintu bya sola. Tegamba nti sirina gwe nnumbye mu bintu bya sola. Kale omuntu wavaako mu ggwanga n'agendako mu ggwanga ddala afunamu entegeera ey'enjawulo lwakuba ffe abamu tetukimanyi. Kibeera expensive battery kuba nti yeetereka. Abasinga bo bamanyi nti sola lwe lubaati. Sola ye Saabasinga nga naye mwoli bwe tumanyi nti kasita banteera yawo olubaati luno olushana waggulu ku bbaati nina kwaka bwasi ebisigadde saagala manya. Si bwe kiri. Osanga solar plants mu ensi z'ebweru ng'egabira kyalo kiramba naye nga babeera mu bunnyogovu babeera mu zero. Ffe mu Uganda tetubeerangako mu zero. Bwe tubadde wansi nga tuli mu gundi mu temperature ya wansi tubeera mu 18-17. So kati olowooza 17 eyo solar panels zino tezisobola zikyagingako. Nti in case okozeseza unit 4 okozesa 4 tuyinza okuwa system nga ya units 7 kitegeeza nti battery eno eba ejjudde bulungi esobola okutwalako ennaku 2 paka wene charginga nekola ki. Ku mukutu kwotudde baguyita Cruise Exclusive Allen Cruise gemanya nyongero kwanirizaako yonna gy'osinzidde okubanga ate otulabira weebale nnyo weebalire ddala naffe tujja sigala ng'oba oli awo tukuwa ekyo kyennyini kyotekeddwa okubanga ate oba oli awo ofuna. Olunaku olwaleero nga bwe manyi Cruise Exclusive nkuzuulira ebipya n'oyiga gw'ayagala oyingira bizinensi n'ogiyingira gw'atayagala n'osigalira emabega bati ebbanga bwe lijja mu maaso n'ogamba nti ewama Cruise bye yali ayogerako oba oli awo n'otugobera naye nga ffe twadduka dda mayiro nga tuli mu eno generation nga tuli mu kana akaseera nga tukyali mu bitundu ebimu nga amasannyalaze gagenda nga tukyali mu bitundu ebimu nga emirimu amasannyalaze bwe gavaako buli kimu kirekeraawo okukola nga tukyali mu generation nga baproducer baffe ab'abayimbi otuuka mu studio n'agamba amasannyalaze gagenze ojja kudda enkya bannange ebintu ebyo mu Uganda bikyalimu. Nze mbadde manyi Uganda gye tulimu amasannyalaze gali stable naye munnange si bwe kiri. Ne wano entebe wano otuuka mu kitundu wano emakindye otuuka mu studio linagamba amasannyalaze gagenze kuva gyo tegaliiko n'ogamba kati ono agenda kukola ati alina firiigi mulimu ebyokunywa mulimu ebyokulya mulimu omuzigo mulimu amata ebintu ebyononeka amangu. Kati nno munnange amagezi gazuuse era lwe lunaku olwaleero byebigere bino Felicity Solar beebo Felicity Solar bayina akantu ke baleesa akapya gwandaba munnayuganda ali ku kyeyo maama abadde akusumbuwa nnyo nti amasannyalaze gagenze essimu tebagikyaginze. Manyi ffe twakulireyo mu kyalo ewaffe ye Busoga nga essimu tugitwala mbanzaala ku kaalo bakayita bugodi kati ng'essimu ogijja ebugodi n'ogenda n'ogikyagingira ebulanga kiringa kuva makindye n'ogenda paka kubayita battery ng'okukyajinga battery batutereke tulabe TV ekiro nga bagijja wano ne bagitwala eiganga nga ye wali abakyajinga battery. Twakulanga tulabanga amasannyalaze ga sola gano kale nga sola etutaasataasako nti mumulabalirabe kalaiti kuba ffe baali bakuma kastima then ne bateekako TV nga yo TV erabira ku sola naye nga sola enkuba lwetonnye bannange nga tetulaba. So mukama mulungi ti ebintu bino oba mmwe abagenze mu maaso ne musomako ne mutegeera engeri ebintu bino gye bikola muzze mu Kampala wano tukyalina studios ez'abayimbi ennene ez'abaproducer ennene ng'omuyimbi atuuka ne bamugamba adde enkya amasannyalaze gagenze. Omukyalo oba omwami ali mu kyalo oba ali Bulaaya akubidde maama amugamba essimu babadde bagitutte mu tawuni gikyajinga. Ne weebuuza embeera eno tugiwonye tutya bati ekirungi Felicity Solar muzze mugenda tunnyonnyola mu byalo byaffe eyo ne wano mu Kampala magezi kige mwasaza amapya kuba twalabye mwaguddewo ekitebe ekipya wano ekatwe opposite Galaxy House awo tuli Katwe ekizimbe bakiyita Musisi Complex. We are close to
Quality Chemicals. Quality Chemicals. Babuli omu mu Kampala n'omwana omutono w'omukyala amanyi Quality Chemicals. Soko obuze kuba tulaba. Byebyo. Naye tugende mu maaso. Okay. Buuza kuba tulaba obabuli ne kyemukola n'ekiti ky'ojjiddemu wano bamanye ekiti kimujjidde era ogenda kwogera ngaani tandikirawo. Mbalamusiza nnyo mwenna abatulaba amanya gange bampita Namutebi Maureen nga nze marketing director wa Felicity Solar Uganda era tuze ne solar ez'omulembe ddala ng'omwami ono w'abannyonnyoddemu. So tuyina solar systems ez'enjawulo, tuyina mu gel batteries ne tubeera ne mu lithium batteries. Mu solar systems ze tuyinamu ze bayita backup system. Yo gyoyogeddeko gy'ogambye nti tuyina studio wano mu Uganda nga nnene naye nga tebalina backup system. So tukuwa battery ne tukuwa ne inverter nga eyo inverter ekyajingisa masannyalaze. Which means nti newe gaba gagenze osigala gwoyaka. So tekitegeeza nti omuyimbi ate onomugoba nti sima ya masannyalaze gagenze ate biki. Solar system eno wetugikuwa osigala oyaka. Kati era neyo gundi nayo manyi kati nange embuuza nga Fala. Kati gundi eyo nayo mumpanikira panera waggulu ku bbaati. Kiri twin one. Woba oyagala okusevinga sente z'amasannyalaze tukuteerayo pano. Woba oyagala nga toyagala sevinga sente z'amasannyalaze ng'oyagala amasannyalaze go ge gaba gakyajinga battery zaffe kisoboka nti gwe we gagenda osigala oyaka kuba ne battery yaterese tuyina battery zitereka units 5 nga tuze mu units 5 ezayaka ne tuba ne battery zitereka units 10 ne tuba ne battery zitereka units 17 ne tubawo ne battery efulumya 3 phase naye yo eri mu kujja etuuka wiiki eno nga nkyajinga ku masannyalaze okyajingisa masannyalaze neetereka 3 phase kati okukikyajinga nejjula kati tugeze kuyaka nina yaka wange advantage eri ku bino ebintu nti woba okyajingisiza masannyalaze teganywa nnyo oyinza okulaba nga okozesezza units 2 okukyajinga units 5 kannyonnyole bulungi sikategedde musawo battery eza solar zetuyina ozikyajingisa n'amasannyalaze naye woobanga yo battery ng'eterekesa unit 5 ezayaka ate ogijjuza tenywa 5 enywa wansi wa 2 emu kitundu. Kitegeeza nti nsobola okukwata battery yange n'engikyajinga n'ebeerawo standby. Nti amasannyalaze bwe gagenda yo already togitereka ffe tukuwa system nga inverter yekikola. So tukuwa battery ne inverter eyo inverter ekyajinga ate yennyini yesensinga nti amasannyalaze gagenze ne yeteekako automatically. So tekitegeeza nti ne woba oli mu kulikodinga luyimba gwe tosobola sensinga nti gagenze. Tegeekangamu yadde tegeekanga eswitchingirawo. Anti Maureen kikola kiti ekyo ze inverter ezo ze nnakulaze mwazireese bweziri waggwe kennyini wazirano zira twazikulaze. Manyi ebintu bya sola bino twali tumanyi bikola mu kyalo. Eyo mentality yadda busolo obwasooka nga babaleetera obwo bwogambye obw'omukyalo nga babatwala ewa neighbor simanya kuva wano paka kubayita ezo zadda. Ate n'ekirala sola ennungi zaaliyo naye abantu abasooka otuleetera bannayuganda bannaffe tebatuleeteranga bintu birungi. So era tulina n'ekibuuzo abantu abagamba nti sola nga zikankana ze tumanyi ez'edda. So ffe sola zaffe teweetaaga na kuba na system ya sola mu nyumba. So okola wiring yo nga ya masannyalaze ne tuleeta solar system ne tugituuza okwo ku masannyalaze kwennyini. Kitegeeza nti inverter ye converting. Omugaso gwa inverter nti oba okyajingisa solar panel naye inverter convertinga nezza mu nyumba kyesaba. So wiring weba ya AC era inverter ekuleetera AC. So tubisetinga. Singa nkubuuza omusana bwe guba tegwase waffe mentali gye tuyita nti sola ekozesa musana bwe tuba mu sizoni y'enkuba kiba kitya? Mu sizoni y'enkuba so kyovola kiba beta otubuulira okozesa kaŋŋambe nti obadde oyina ebyamasannyalaze oba obadde oyina amasannyalaze go tukubuuza okozesa units meka olunaku. Ekizibu negoloza abantu bamanyi obala unity era wooteekako ag'omutwalo
ag'omutwalo ago bagaba ba units 13 something. So gwobala munolaba ag'omutwalo ngakozesa ennaku mmeka, ngakozesa 2 ngakozesa mmeka, nti nnaku 2 oba lumu. So kitegese okozesa units 13 olunaku. Kati gwe tukuwa battery ennene ekiraga nti tulagamu allowance tulina pano eziri mono nga zo zikyajinga nti enkuba omusana ne wategwacha. Mono kitegeeza njagala abantu bange bategeera bulungi ebigambo bino by'okozesa. Nanti kati era togenda tebajja kitegeera kuba tulina ebika bya pano ebyenjawulo. Waliwo eza poli nga zo zikyajinga ng'omusana gwase nnyo. Mu budde bw'ekiddedde tekyajinga. Ne tuba ne mono nga zo omusana oba tegwase naye ng'obudde bwakiddedde ng'enkuba tetonnya, zo zisigala zikola ki? Zikyajinga. So kati we tuba tukuwadde pano ezo, mu Uganda tetufunangayo lunaku enkuba n'etonnya okuva ku makya paka kiro, oba n'etonyera ennaku 2 nga tezirabika, nga omusana tegwaseeko oba obudde nga si bwakiddedde. At least we guba enkuba weeba ebuze, manya enkuba weeba etonnye ennyo olunaku lulamba, eyinza okutonya okuva ku makya paka ssaawa 6. So tukuwa pano fe tukubalira seti ya system nga etwala essaawa 4 okujjula, battery okujjula. Yeah. So kino waliwo omuntu ali mu kyalo, kuba enkuba y'omu byalo yanjawulo n'ey'omu bibuga kituufu. Ey'omukyalo esobola otonnya ennaku zaayo ezo 2 n'etonnya ku makya ne luziba, ne ku makya ne mukeera enkeera nga luli awo. Alan, kankubuuza ekibuuzo. Weeraliikiridde nnyo enkuba naye okimanyi nti mu nsi z'ebweru abatalina na musana be basinga okuba ne sola? Abali mu winter. Abali mu winter. Ng'obuuza lwaki? Kuba bandigambye nti engeri ffe ewaffe tetulina musana, engeri nti ewaffe eva tubeera mu sino, tebandibadde nga bateekayo solar plants. Osanga solar plants mu ensi z'ebweru ng'egabira kyalo kiramba, naye nga babeera mu bunnyogovu, babeera mu zero. Ffe mu Uganda tetubeerangako mu zero. Bwe tubadde wansi nga tuli mu gundi mu temperature eya wansi tubeera mu 18-17. So kati olowooza 17 eyo solar panels zino tezisobola zikyajingako, ng'abantu abatuuka ne mu negative bafuna solar systems. Okitegeera? Mu nsi z'ebweru be basinga okukozesa solar. Nze naliko mu Spain waliwo ekisaawe ky'omupiira kye nayitako, oba yali Atlantico Madrid something. Atletico. Yeah. So nga bayina nga onogamba akasolya waggulu akagira nga bonna konna bakaseresa pano, naye nga abo abantu abasereseza pano waliwo we batuuka nga bali mu winter nga balina mu negative. Kati tugambe ab'omupiira baba tebakuba mupiira. So mu Uganda tulina equator, bali tebagiyina, bagisoba busomi Uganda. So tekisoboka kubanga otoyasemba oba okuba enkuba tetonnye. Omusana tegwase, sorry. Tulina solar panels enkugambye zikyajinga as long as enkuba tetonnya. Ate era ne weba etonnya eba ereeta obuliro nga butono, reason mubaamu ebbugumu ye eri esensinga bbugumu. Oyinza okuba toliwulira naye nga yo sola eriwulira n'eri kyesensinga ne kaseesensinga enjuba weeri. Ekiro tekyajinga lwa nsonga enjuba eba egudde, naye ojja olabe nti enkuba ne weetonya n'etandika 12 n'ekoma ku 6 otonnya, enjuba tolivaayo gyetandikira. Lwaki? Wandigambye nti gyetandikira ku makya gyegenda okuva mu east nga we twasoma, gyegenda okuva naye era weetandika ku 6 weebeera era weekola ki? So yo zino pano ziba zisika ng'etambula. Technology nange simanyi gwe bakozesa kuba naffe tebabikolera Uganda. So gwe ekyo tokyeraliikirira, pano ziba zikyajinga batteries. Era obudde bwokka bwetakyajinga bwe bwekiro bwokka. Ate era ne wetuba tukubalira system tukulekeramu allowance nti in case okozeseza unit 4 okozesa 4 tuyinza okuwa system nga ya units 7
kitegeeza nti battery eno eba ejjudde bulungi esobola okutwalako ennaku 2 paka wene charging neekola ki era kyembadde ngenda okubuuza nti nsobola okubeezaako ebintu byange byonna firiji TV abamu balina firiji ez'amaanyi firiji TV nyumba z'abapangisa leero ku makya ssaawa emu paka n'enkya olw'eggulo kiva ku nsawo yo ekyo kidipendinga wafuna gundi bunene ki so wafuna sola bunene ki kuba ffe bennyini tukugaidinga ne tukubuulira nti olina firiji 8 nti toyina bulungi oba ssente kaŋŋambe firiji 8 nga sisitimu erina okubeera nga ya miliyoni 5 naye nga ssente ezo toziyina ne tugamba nti kati ky'ogenda okukola wabaawo firiji nga teziri nnyo tezirina kola eva ng'osobola ogiteekako okuva ku makya paka lwaggula ekiro n'ogijjako okitegeera so ne tumanya nti tugenda kuwa sola pano nga nnyingi zikubeere ng'emisana kumpi okozesa direct okuva ku musana n'ojongoza ebintu byo byonna kati ekiro firiji ezo ne zivaako ezimu ne ziba nga eno battery gye wagula nga yeekola backup ekulwaninga ezo eziri sensitive ezitosobola kuvaako ngamba ng'amalwaliro mulimu abatereka amadagala nga go firiji zina okubeerako 24/7 kati oyinza osalawo n'ogamba sente we ziba nnyingi let me use a backup system backup system tingenda gula inverter ne battery nga just amasanyazi we gavuddeko ebintu bino we bintwalaganya paka we kakola ki we gakomawo ate lucky enough bwano mu Kampala kizibu amasanyazi ogenda for a day at least zibeera mu hours okitegeera so woba si kyekyo n'ogamba mulimu n'amalwaliro agamusijja gamenya getwawa sola nga bo baagala emisana kuba mostly emisana we bakole ennyo nga bayina solar system twabawa solar system ng'emisana bakozesa panel with the inverter nga tebalinaako battery nakyo kisoboka kitegeeza nti omusana we gubaayo woba okozesa ebintu bino ate ekyo kiba cheap tekiba expensive ekibeera expensive battery kuba nti yeetereka abasinga bo bamanyi nti sola lwe lubaati sola abasinga nga nawe mwoli bwe tumanyi nti kasita banteerayawo olubaati luno olushanana waggulu ku bbaati nina kwakabwasi ebisigadde saagala manya si bwe kiri sola lubaati fine lubaati lwe lucharginga battery naye oba oguze ka battery akatono kyova olaba abasinga bagula solar panels battery ne zifa naye nga solar panels zikyakola ki zikyakola ekintu ekikulu ennyo mu sola bagiyita battery buli woogula battery nafu oba n'ojja overloadinga kuba biri mu size eryanda eritwala iPhone eno siri erikola mwene simu so kati oyinza okwekanga ng'olina ebintu bingi naye n'oyagala oteekeko ka battery kamu gw'ofudde kwaka ate be bwaba kuba amasimu ne bagamba we nagula sola yakola bulungi emyezi 2 egyasooka naye kati temmazaako lunaku neebuukako wajja overloadinga nga mpya neekola bulungi naye nti olw'okuba nti enafuwa omulimu munene gwe wagiwa ate ng'emirimu eki nga yo ntono kapasite yayo wagiyisa so n'omaliriza ng'olubaatiro olukyakola terukuyamba kuba battery yekyajinga yakola ki n'ogamba kabampa fake so n'ogamba bakuwa fake nga tebakuwa fake wabula wakozesa battery nafu oba battery nga si nafu naye n'ogya overloadinga n'ogiteekako olubaati olulungi ng'oyaga baneiba bakole ki balabe bate oyingizaawo ebbaati so oyingizaawo ebbaati lyo likola weeriri ku nnyumba lyo lirungi naye lyo likola lye lirina okukola oba kubanga mulimu abantu alina firiji nnya alina microwave alina akuuma akakuba ebinyeebwa buno obulinga obw'omwewino nga yeekubira ebinyeebwa alina machines nyingi n'afuna battery ate era nga naye akugamba nti eyo ya bbeeyi nfunirayo entonotono n'omubuuza kankuwa example onjijukiza ejjo waliwo ba client abazze nanti twakagulawo wano ekatwe yabadde asitudde simanyi banalaba interview eno yabadde asitudde smart TV eya 43 inch nga smart TV eyo nze manyi gye bazisuubuza evaayo ku mitwalo 6 smart nga kati simanyi gye yagiguze nze njogera kuzisuubuza so kati wobanga mitwalo 6 najja okugula sola ng'ayagala sola eggwere mitwalo ago naye ng'ajagalako amataala 4 ayagala TV agirabe paka kuwulira bubi ate
Aina ne ka firiji. Ayagala ati yabade na firiji ayagala n'okukola ki? Natunulidde ba client ne bamalamu amaanyi. Nga TV gy'asitudde egendo ayagala ekisupplyinga power ky'asitudde. Kinafa okusinga TV gy'asigire. So nga amaanyi agatadde mu TV okusinga ekintu ekigenda okukola ki? So era nze namugambye bugambi gendako ewa nga nkimanyi abantu bayiya mu nakasero basobola n'okukufunira kibatule ekifune bakikuba langi ne bakuwa. Namugambye gendako nakasero bajja kuwa. Kati kambuze Maureen. TV zino ezinaku zino kuba ebyedda baatugamba nga TV ya colored tenywa masannyalaze oba wabiwuliranga edda mulembe kyogo ogwaffe nga batugamba bw'ofuna TV ya black and white enywa nnyo eya colored tenywa nnyo masannyalaze. Ennaku zino kiri kitya ku ma TV ojobeerawo wakyaliyo kansooka embuuze wakyaliyo TV za black and white kuba nze sigirabangako. Abamu bazirina nno abantu abakuuma memories zaabwe mu family abamu bazirina naye njagala okubuuza TV z'ennaku zino muli mu electronic kati ejo nali ne mukyalange ewaka ne tugamba sinyaze ennaku zino nga gadduka nnyo naye nakyusaamu TV nendeta ebbaati nga ddene naye nze nagula bbaati lyange kannange gwe agenda okumbuusiza wano TV enywa amasannyalaze mangi. Size ya TV ye size y'okunywa amasannyalaze era byonna babibawandiikiramu tetubisoma naye temubisoma. W'ogula ekintu eddala ekintu kyonna kyonna eky'amasannyalaze bakubuulira wattage gyenywa erina mu voltage ki okitegeera. So nga tonnagula kintu kino era ne wojja ewaffe ogula ebintu tukubuuza TV yo yenkana ki okitegeera nti omuntu ate mwe bakira nti wemba muzze tofa ku TV yenkana ki wabula ojja bugambi bampe kabbatula kaaka 10 n'okateeka ku TV olubato olunene simaya 64 inch n'otuuka nga TV tesobola nga ne battery tesobola kustartinga TV okitegeera. So but TV enywa okusinziira obunene bwayo era naffe nayo tuba tukusayizingira size ya sola gy'olina otwala tukubuuza ebibuuzo bino wammanga. Oyina TV mmeka zenkana ki? Oyina fridge mmeka zenkana ki? So ekyo kituyamba okumanya ennywa yaazo kuba ffe tuba tumanyi TV bweti enya bweti TV bweti ate era ne mu sola tubuuza ogenda zikozesa budde ki? So wotugamba nti saagala kugamba nti ate ninagiraba kiro kyokka ninagiraba budde bwe buti njagala nze wenjagalira wenjirabira nga naffe tukugamba ssente zaayo naye wogamba nti njagala mbe nga TV at least ssaawa 3 era tukuwa system ng'ogirabirako TV ssaawa 3 kitegeeza 3 weziggwako ojja kulaba nga yo yennyini battery ekujjako kuba twakuwayo eyo ssaawa. Kitegeeza gwe gulo olubaatiro tetukuyinaako buzibu naye manya nti oluguze naye lunywa bungi ki okimanyi oluusi tuyinza tubeeraawo ne tugamba Land Road alike alina we yantaapingako ng'anywa amasannyalaze gange ejjo nataddeko yuniti zange 2 ntuuka ntya mu nnaku 4 nga nnako yuniti 5 naye si TV yokka yenywa olabika oyinamu gundi fridge zisinga TV okunywa banga ne paasi enywa naye paasi weenywera bino by'ogiteekamu n'ogijjamu lwansonga buli w'ogiteekamu n'ogijjamu eba okustartinga okwo kutwala amasannyalaze mangi naye w'ogiteekamu lumu n'ogolola engoye zonna eba tegenda nnywa nnyo. Ate akombadde sikamanyi. So kati oteekamu n'ogolola essaati emu n'ogijjamu n'osooka oyogera kati n'ojjukira nti n'empale oyina ogigolola ate era nayo n'oteekamu n'okyaji n'okola ki nayo era ago gonna gaba ganywa. So kati kiba beta kati kankubuuze ffe sola ze twalabanga nga balubu zitugesa ne zaakanga ezitaagala naye ng'ate babagamba muli ku sola ne bagamba muggyeko amataala musigazeeko TV. Nze by the way nze nkuze kutuuka wano naye nga mmanyi amasannyalaze ga sola ga kiyaaye
nze nga siraba nkosole yakabitegerekeka era nze sibirabangako kujjawo ng'onsudde n'oŋŋamba Alan tugenda kukola ku sayiti bweti jangu nkutwale olabe naye nze okulaba ku masinzizo ga Sula Mugaka bulungi bwe gati simbadde sikirabangako wano emakindye wennyini we tuli waliwo eddwaliro lye twakawa sola omwezi gundi wiiki ewedde mwaliguza twaliguza ne tugenda ne tubisetinga n'obisetinga so eddwaliro eryo lirina fridges ziri fridge 4 erabika store nga batereka mu ddagala kuba nalaba basuubuza so osuubira senga bwali bukankana bandigenze for sola obuzibu bwa sola ezasooka okujja mu Uganda abazireeta baali bannayuganda ng'ate abannayuganda ffe bennyini nga tosobola kukwata miliyoni 10 ogende China osuubule sola ezirimu amagezi ozireete wano e Uganda nga tomanyi na baani abagenda zigula nga ne idea ogiseeringira abantu bapya abatabimanyi na bimanya so naye kati twafuna omukisa nti bo bennyini abazikola be bazeereetera mu ggwanga ffe ne tuzibatundira so obwo bubbalubu bwe walabanga obukankana nakati gye buli mu market nga bakuwa sola babuyita busola kit okatwalako ak'ogusooka binafuwa nga olaba nawe battery y'essimu etuuka n'enafuwa ne bagamba kyusa battery binafuwa era ne bino ebyaffe byennyini bye tulina birina piriyodi yaabyo so battery zennyini zituuka ne zinafuwa oba n'amataala gennyini ne gakaddiwa naye obuzibu gayina ago agasooka nti gaali tegakyusibwa kajja kali kamu seti namba nti kitegeeza olaba nga butandise okukankana olina kugula kapya oba sekyo mbabaguzanga battery kuba ebyo byonna ebiva mu kusola okukankana kiva ku bunafu bwa battery kasita enafuwa ebeera nga obanga weekuyamba nebanga ekuwa full light ekuwayo for few hours nezikira weekuyamba nekankana n'oyaka ng'olinga nga ayakira ku kando nga ne kandi egisinga okwaka so yeyo sola gye basooka okutuleetera mu Uganda naye tobanenya nabo baali baki bannayuganda nga ffe ng'ate tebabimanyi kuba ogende China nga tobimanyi nabo bakuwa bifu okitegeera so naye woofuna omuntu abimanyi n'ogenda nga kyogenderedde okimanyi era oleeta ekintu ekirungi ekirala ffe twakula tumanyi sola kaabe mu kyalo sola z'abagagga ekyo kyo kituufu twakula tukimanyi nti sola z'abagagga wano wenjagala okubuuliza ng'aba Felicity sola mwatunuliddeko ku muntu wa wansi omukyala jjajja wange nalyagadde ebutambala eyo jjajja wange Madiina abenga ayaka mu kisiibo kino kakati jjajja wange njagala muteereyo ekintu nga tekijjamu kaluubiriza naye ng'ate era ali bulungi ya sola z'abagagga nga bw'oyogedde kuba teziri nti z'abagagga azisaaki naye ekizibu kya sola obuzibu bwe bujjira nti erabikanga ey'ebbeeyi naye ate w'obalaabalamu teba yaki kuba omuntu yenna waba asobola okukwata miliyoni 2 asika omuti gw'amasannyalaze aguteeka ewaka ate amalirize nga asasula buli mwezi nga sola osobola okukwata miliyoni zeezo 2 n'ogula n'oteeka ewaka nekukolera emyaka egiwera emyaka 7 okitegeera gwe n'okwata miliyoni 2 n'osasula amasannyalaze ate buli kanaku buli mwezi oba buli wiiki noba ng'olina okuteekako omutwalo gwaki so woba oteekako omutwalo kati awo njogera muntu wa wansi yateekako omutwalo naye waliwo n'abakozesa miliyoni 3 manya emitwalo 3 omwezi ne miliyoni ng'amakyakezi ne mubaamu kuba waliwo omwami gwe twawa sisitimu eyo ewa emukono alina amaka manene yali alina amataala gwe amaka agagendako amataala 130 nago mulujjango gataddeko nago byonna mbaze ne boys quarters nabanga alina mu firiji 7 buli kisenge kya mwana we alina mu firiji ne TV so omuntu oyo wabanga yatuuka n'atukubira essimu n'atugamba kuba baali bamuwa amasannyalaze nga bamuwa single phase naye nga temukolera abantu abalina amaka manene bakimanyi single phase kyekola ku kintu n'atukubira nitumuwa sola ya 3 phase kati mu wiring waliwo baali babiwayalinze ab'amasannyalaze nga connection tezaali nnungi nga
eva biba bivavaako ate ffe inverter yaffe kasa detecting any danger yejjako tekulinda mboba oyake mboba eyo kyennyumba oba ki as long as yo detecting the danger yejjako bwejja nekujjako ekizimbe kyonna paka we yagamba mumanyi nti munzije ku masannyalaze sikyagaagala kati oyo mwamu wa bunene ki battery twamuwa lithium battery ya 17.5 ne tumwa ne inverter ya 3 phase 17.5 the million 17 units 17 olunaku kati yo ya meka so kati eyo system egwera mutwala mu milioni 3.4 nga buli kimu kiwedde newe wonyo okusasula amasannyalaze ga buli mwezi nga yo battery tugigabirako eyo system tugigabirako walanti ya myaka 5 ate servicing yammwe yaffe munkeberako oluvannyuma lwa bbanga ki tetutera kukeberako lwa nsonga togenda funa bizibu era omuntu yenna akukubira essimu ng'afunyeewo ekizibu kyonna kubanze okuva we twamala ne tutereeza amasannyalaze ge yali atukubira nga amasannyalaze gasumbuwa sisitimu ne bivaako naye olwamala amasannyalaze ne tugatemako tetulwanyisa umeme ayinza olowooza tubalwanyisa naye client abaako nekyasazeewo kyakola ki kyayagala so yatuuka n'agamba amasannyalaze tugakole ki era okuva we twagamuggyako that was last year oba mu Gwakutaano nga sinagenda na Bulaaya siddangamu muwuliza nga asigala taddangamu kunkubira kuba tojja kukubira buli kaseera client gwawe ekintu kiringa kati nga gwe wetukoze interview wano ne tumalize buli kimu ate nensigala nga nkubira essimu buli kanako mufumbo ndi mwana wa buwala I know ate nga oli mulungi nakyo kigatteko obulungi bosi bwekakasa naye so mostly client akukubira nga afunyemu obuzibu nakugamba kino ne kino ne kino era ffe tubeerawo okugaba after sales service kati jjajjaawo tugenda mukolako aiba alina okufuna sente anze mbangendo kikola n'abalala bali eyo bandyagadde okuwaako bamama baabwe bajjajja kati jjajjaawo otubuulira oyagala sola ya jjajjaawo wamugulirayo ka firiji oyagala ka TV oyagala n'okukyajinga essimu nga takyalumbagana banneiba so tumubalira system according to bintu by'oyina siyinza kugamba nti ogenda kukozesa ya bukadde bubiri lwansonga simanyi size ya TV gy'ogenda mugulira jjajja wange alina ka 32 ne ka fridge ka mini n'obutaala n'okukyajinga bye bijjajja byayagala kati system yeggwera milioni 3.5 ngegenda mukolera emyaka 7 nga tegavaako ne wabaawo yekka tewali kimusumbuwa nga tewali gwakubidde essimu mugamba ate bikayanya ate bikoze eki kuba ate aba system ezo bwezityo tutera nakuddamu bawuliza muno mu Uganda twakamalamu emyaka 3 nga Felicity Solar naye tetulina gwe twali tuwadde system ntono ne tuddamu okuwulira nga atukubira essimu kuba mostly omuntu ekintu ekiba kimukubirira akusindikira busindikizi ba customer naye ye tomuwuliza kitegeera ate tukola ku ba customer bangi toyinza tuula wansi n'otandika okugamba kankubire kuwe Butambala owe Masaka owe Kyaggwe owo Kampala so olinda simu zaabwe in case waliwo ekibaddewo betutera ofuna be bana balina amasannyalaze nga backup oba amasannyalaze geekanza oba gakoze eki ne gabaako gye gakyusa ne eva tubeerawo okubawa after sales service nga olaba nti ebintu by'amasannyalaze kuba ne bino by'amasannyalaze so tekyewalika kiyinza ofunamu ekitataganyiza naye ate kiba tekifudde so tujja ne tulaba ensobi eriwa ekyokutereeza kuba bino ebintu byaffe by'amaanyi eddwaliro lye nagambye lye twawadde e Makindye abakola wiring baateekamu kebo ntono lwe twakonectinga kwennyini kuba twamuwa inverter ya 8 kVA ne tumuwa ne 17.5 eyo system eba nnene so we twakone reason twamuwa backup system si solar si main si off grid kuba tulina on grid ne off grid so off grid kitegeeza okukozesa amasannyalaze okukyajinga okozesa solar okukyajinga on grid oba okozesa amasannyalaze so kati ye ab'amasannyalaze bamuteekeramu wiring ye bakozesa kebo ntono era we twateekako inverter buli waya weeyita wano eno inverter wejja wonna byagenda byaka lwansonga nti waya ziri ntono tezisobola kusupportinga inverter eno era twamaliriza olunaku lwajjo nga tuzeeyo ne tukyusa waya z'omuki z'eddwaliro lye zonna okay
ekyo kitegeerekeka. Kati njagala okubuuza ku Kadaama wange. Omwana ali Saudi. Akulaba obudde buno. Mbafaako nnyo abo Saudi, Dubai, Qatar. Ate abo abantu be basinga otegeera sola kuba ensi ze balimu zezisinga okukozesa sola. Era abo abantu tubafuna nnyo bakebera ku media platform zaffe ne batukubira amasimu ne tutwalayo sola mu byalo byabwe. Be basinga olaba wano abali e Uganda temutegeera nnyo ng'abantu bali eyo ku bintu bya sola. Kyagamba nti siina gwe nnumbye mu bintu bya sola. Kale omuntu wavaako mu ggwanga n'agendako mu ggwanga ddala afunamu entegeera ey'enjawulo lwakuba ffe abamu tetukimanyi. Omuntu ali wano mu Uganda nga tofulumangako ggwanga reasoning capacity yo teba ne woba oyina ebitabo byenkana ki ne ssente zenkana ki reasoning capacity yo teba nga ya muntu agenzeeko mu nsi ezikulaakulanye. Era Kadaama agenda okugamba nti njagala solar system abagina wagirabye ng'ekola. Kati gwe wobeerera wano Alani ng'ogamba amasannyalaze simanyi enkuba weetonnya ennaku 2 naakola ntya. Kadaama eri abaakiraba nti ali mu nnyumba ya baba bakozesa sola naye waliwo weebeereraawo nga tewali masannyalaze tewali manya obudde bubi. Kale mu zino bakadaama tebatera nnyo kuba na winter. Naye Bulaaya ewe Bulaaya abakimanyi nze reasoning yange ebe neeraliikirira gwoba weeraliikirira naye oli abakimanyi nti sirabangako wa baba nga gavuddeko okitegeera. So be bantu be bakasitoma abasinga era bakasitoma bano ab'e Uganda be babuuza bu batule be babajjanga ne TV ng'agiguze $6,000 ayagalako system ya $3,000 be banna Uganda. Solobera ne sola nga mpangisa nga nikazo ka land road nze neetemerako kasola kange wekaita. Ebyo byonna olina tulina byonna byogera twali tubifeesinzeeko kuba waliwo client yali ayagala abimanyi yatambulako ebweru naye n'akomawo nakati nsuubira ayina amaka ewalala mu kyalo naye ali muno mu Kampala mwakolera. So abantu abasinga bakimanyi nti solar it is a way of saving money. Ogula lumu n'omanya nti nkimaze siddamu sasula byayaka siddamu sasula byaki. So kati ye we yafuna apartment ye babazimbira ennyumba zina apartment ng'eri self contained sikalina naye ennyumba eno. So n'agamba landlord we yali agala 5 kilowatt eyo battery tereka unit 5 nga ye gyayagala kitegeeza unit 5 zikozesa buli lunaku. So nankubira essimu nga era muwadde pano enzina embaati ennene pano 6 ezigendako ne landlord we n'agaana okukola ki oziteeka ku nnyumba ye. So ne tumugamba tusobola omugamba w'oyogera naye tusobola okakola nga ka parking nga tuzisereka nebanga wansi ng'oteekayo emmotoka nga kakozesa that shelter waggulu nga lubaati nga onoozimba kagondi k'emmotoka naye n'oteeka wansi ng'opaakingayo waggulu nga onogamba oseresa ennyumba n'amabaati. So ne tumugamba amugamba ekyo ndowooza landlord yalaba mupangisa muyiseeko nnyo n'amugaana n'amugamba mba nkukkiriza nnyo nkukkirizaako amabaati ago 2. So n'atugamba mumanyi nti baŋŋaanye landlord agaanye ndowooza looza ngenda mukola ki n'agamba naye kye tugenda okukola mpaamu battery 2 eza jero ompeeyo n'amabaati aga 2 era essaawa zino byakozesa. Nga tumaliza programu yaffe olunaku olwaleero advantage ki gyompa nze ali mu kuzimba olunaku olwaleero okuba ne solar over hydroelectricity? Advantages ziri zonna mostly solar ina advantages nyinjiko. The only disadvantage ya solar nti gwe okutola akasenteko olabanga akaki akanji naye weweevaamu n'okatoola ng'omwana w'obulenzi toddamu bonabona nakiyitibwa amasannyalaze gagenze gakoze eki. First of all oba wera ovudde ku kino ekyogamba mbukati ewakati eri masannyalaze oba leero ganaagenda ate nguze ennyama yange amasannyalaze gewaffe ku kyalo gayinza omala ennaku 3 tegaliiko. So woba oguze sola eyo wali oba ogisetolinze. Ekyokubiri mu sola oba osevinga nti osasula lumu nobanga kuba ne wetubalamu katugambe nze mbalira nnyo ku mutwalo awo ntandikira ku muntu wa wansi. Woba okozesa mutwalo omwezi emyezi 10 ziba sente emyezi 12 ziba sente meka? Mitwalo 12. Bema kosa mtwalo buli mwezi? Yes. Emyezi 12 je mtwalo 12. Emyaka 7 ziba sente meka?
7 times 12 awo tugenda kachweta kubanga awo mbasijja kwemenya nnyo na mutwe gwange kubanga 12 times 7 84 emitwalo 84 naye nga sola gyasobola okukozesaawo ya mitwalo 5 nabanga akoze ebbanga eryo lyonna ate oyo omuntu bwato eyo sola emukolera n'emyaka tugirina eyaka bulungi naye aba kitegeeza mataala aba tagolola okitegeera kubeera amasannyalaze g'omutwalo eba tegendako aba akozesa TV mataala amataala 4 TV ya 32 ateera sennene nabanga akozesa neki TV mataala n'okukyajinga essimu ku mitwalo 5 era kibizo kyange kibali kigenda osembayo nti omuntu wa wansi kikyasobola waawo service kikati bongamba nti emitwalo 5 kitegeeza buli muntu si buli muntu naye namba esinga era obunene abasobola okukozesa abasobola so sola eyamba okusevinga gwe kyoba omanya chances z'amasannyalaze ga sola okubwatuka tukuwa Thunder Restar tekibangawo mostly kibeera mu poor connection kasi okozesa waliwo abagula ne bagamba balina ba technician baabwe okubeerayo gakubira ddala kuba gafaananira ddala gaki gennyini so kitegeeza banga tulina solar system efrom ya 3 phase ate tokwata makansi n'otandika ozanyira kuki ku waya gajja kukuba nga bwe gakuba wali ne wano we gakola ki we gakuba naye okubwatuka most of the time kibeera mu poor connection tekibangawo kuba yo inverter esensinga danger nekola ki nejjako ate kati wobanga osaze waya gundi inverter esobola sensinga nejjako naye woba osaze waya tekitegeeza nti mu waya gaweddemu okitegeera so oyina okubeera careful nga obeera careful ng'olina amasannyalaze aga bulijjo awo nyini kale tuwe namba y'essimu nja kwongera nkukyazeeko ku bibuuzo bye bazzeemu okumbuuza nange n'essimu ze naba nzeemu funa Felicity Solar be bakafulu mukadde kano mu Uganda be bakulembedde bakolera ddala bulungi nnyo beesige bavubuka bato balina abaana abato abalenzi bakola sciences mu connectinga biki ebyo kizibu nnyo osanga nti bakoze era so abantu bampeere ku namba yo obajukize ne wetusangibwa enamba yaffe y'essimu eri 07 76 72 90 33 amina kati tusangibwa Katwe tulina ebifo bibiri tulina mu industrial area waliyo warehouse so ne tuba ne Katwe wali showroom ne offices so Katwe tusangibwa ku Musisi complex tuli next to Quality Chemicals oba abatamanyi Quality Chemical oba otuuka kangambe Katwe wagwerako ojoininge Queensway awo wetuli era woba otuusa oba omanyi Galaxy Hotel wogituukako naffe oba otutuuseeko tuli opposite Galaxy Hotel kale Cruise Exclusive gwe mukutu kyotategedde enamba eri wansi awo gyolaba wansi awo gyoba okubako naawe gye basomere eriyo munnanga Abannayuganda nga tamanyi kusoma eri 07776 729 33 oba eya Airtel eri 07556 32 34 58 weewaawo kale saagala kusukkako wano olunaku olwaleero Alan Cruz gemanya Felicity Solar bakubireko bajja kweyagaza obulamu ojja kweyagala ng'ennyumba eyaka bakugambye nti ne sola y'emitwalo 5 osobola okuba ng'ogigulira maama gyeri ffe bano baba twakolamukko jjajja nja muyiwamukko ka miliyoni 3 ate agende jjajja agambe nti muzzukulu kituufu Kampala olina kyokola maama lwaki tomuyiwamu ekisiibo kino yidi egenda okutuuka nga maama ekintu kiri bwe kiti kuba n'ekisiibo kyaffe abakristian kinaatera okuba nga kitandika saagala kusukkako wano olunaku olwaleero kyatandise batusiiza ejjevu ate nabitegedde twatandise okusiiba ndi wakutandika nkya nze lyange toliraba
ligenda libula ndabika nalidde wasuze nalyo bate tulina abamu bayirenze tebasiga nkovu ntandika butandisi sagala kusuka kwa naonako lwaliro fona unse bulungi mweraba nkwanjulira ekizimbe Yucha Heights ku Ntebe Road kuliko ekifo abaana we basanyira ekiri munda giyite indoor kibayita Yucha Kids Paradise ekifo kiri safe ate kya mulembe nnyo era buli muzannyo gw'abaana mweguli kuliko Yucha Kids Corner edduuka ly'engoye z'abaana omuli buli kalonda yenna omwana gwe yeetaaga okwambala okuva ng'akyali mu lubuto ow'olunaku olumu ayavula atengerera atambula okutuuka waakulira taata ne maama basuubira okuzaala Yucha Kids Corner ebintu byerina season eno birungi nnyo era buli mwana kye yeetaaga bakirina ate nga ku bbeeyi ensaamusaamu ekizimbe kino kiriko ne hotel gye bayita Yucha Hotel and Suites erina ruumu ez'omulembe nnyonjo ate ng'abakozi bafaayo nnyo abagole mujje mufune obulamu obupya ku Yucha Hotel tuli wano ku Entebbe Road bw'oba ova Kibuye tuli opposite Book House awali Zion Offices ate bw'oba ova Entebbe tuli Kibuye nga tonnatuuka ku mafuta ga Total kuba ku ssimu 0743 92 17 61 oba 0765 52 00 38 jangu otulambuleko ozuule ekipya. Esi mukasiakano kankwanjulye mami gadgets abakola emiramu education gadgets zonna mu Uganda bayina tablets z'abaana zonna mu bikanga Samsung, Apple, Origimo ate nga bayina n'esina keyboard bayina ebimotoka by'abaana ebimundu essaawa bags z'abaana bottles container ng'ogasseko ne building blocks bayina headsets z'abaana bayina smart watch zonna ate nga ziri Origino bayina wireless charger ate nga basisinkanibwa wali ku Pioneer Mall edduka li PA11 ate ngosobola bakubira ku 0703 69 04 gambye ekikwasagana education gadgets zonna oyina kwekwata mami gadgets kubanga yasinga. Wano ku Hasi Beauty Parlor tuli bakafulumu kulabirira n'okuyoyota ensusu tukola facial ne tukupepeta ka face ne kawawera nga aka baby tusiba n'okola enviiri mu buli musono songa mu kukola pedicure ne manicure tuwe kansa tusala enviiri mu buli musono ate bwe kituuka mu kukola makeup tetumanyiyo mulala tuli muyenga ku Tank Hill Road okulira na Italian supermarket mu basement essimu tuli ku noti 72 682 953 teweerabira saluni egenda okujjayo bulungi bwo n'ekitiibwa kyo ye Hasi Beauty Parlor, a world of beauty. Onoonye ekifo eky'omulembe w'oyinza okuwummulirako ate nga kisangibwa ku lubalama lw'ennyanja Winslow Luxury Suites. Kino ky'ekifo ekikkakkamu eri gwe anoonya w'oyinza okubeerako okumala ennaku entonotono oba ekiseera ekigere ng'olinga ali ewuwo. Kino ky'ekifo kyokka tulina amayumba agalina accommodation ey'omulembe nga mulimu ebisenge ebiwerera ddala 2, sitting room, modern kitchen, dining, closet nga z'obulungi ssaako toilet n'ebinaabiro. Ebisenge byaffe birabika bulungi nnyo omuli ebitanda ebya queen ne king size. Ekiseera kyonna ky'omala ng'oli naffe tufuba okulaba nga tufuna kutaataganyizibwa kwonna anti tulina standby generator, wifi ne DSTV ssaako ne laundry services. Tulina n'emmotoka ez'omulembe okwanguyizako mu by'entambula era nga tusobola okupikinga okuva wonna w'oli ne ku kisaawe erimu abava ebweru wa Uganda. Winslow Luxury Suite tusangibwa mu Jomai Estate, Garuga, Entebbe. N'olwekyo gwe yandyagadde okumanya ebisingawo n'okubukinga osobola tukubira ku noti 752 emu noti 8 nyemu oba osindika obubaka obwa WhatsApp ku +9 noti 83 2 noti 3 6 noti 2. GNS Plaza kyekizimbe kati okutambulira zi business kiri ku Old Kampala mu maaso g'omuzikiti gwa Gaddafi kuliko amaduuka ne supermarket omuli kalonda yenna gwe weetaaga gattako space wosobola okuteeka ofiisi ekika kyonna. Tulinako hoteri amatiribona eya GNS Hotel era nga buli asulayo spa, steam bath, sauna ne massage kw'ossa aerobics byonna afuna bya bwereere. Tulina conference hall omuli screens zigaggadde ne projector kale mu abalina meeting z'embaga n'emikolo egy'enjawulo mwe muludde ekifo kigazi bulungi ate nga n'ebyentambula byangu ddala anti tuli ku kkubo. Tulina parking ngazi mu basement ne lift ekwanguyiza obulamu n'owano kusumbukana n'amadaala. Ku GNS Plaza kuliko ne ofiisi za URA gwe wenna ayagala okusasula omusolo luba lutemya lwa liiso.